Essaawa ziri 2:00 ez'enkya tuli mu lugendo okwolekera Rupa Primary School erimu ku masomero agalowoozebwa okuba ag'amaanyi mu kitundu kino. Nyaniriziddwa omu ku bakyala b'ensisinkanyeewo wabula bw'aba tannakunnyonnyola nti musomesa toyinza kulowooza nti olusoma lw'omwaka guno olusooka lwatandika. N'abayizi bennyini bakiramba magamagamba kubeko eky'omulubaale naye nga sirina gwendabako. Kino kimpaliriza okubuuza akulira essomero lino Obadiah Shamsham ogubadde. Once these people of World Food WFP does not bring food to school in time, you find that children cannot come to school. But if there is food, they will come. Ekitongole kyayogerako ki World Food Program kyetema okuweerezanga emmere mu masomero mu kitundu kino okusobola okusikiriza abayizi okujja nga basome. Wabula ku mulundi guno twasanze tebannaleeta. Ono agamba nti abazadde ba kuno tebakyaweerera baana na kigendererwa kya kusoma wabula okulya emmere olw'embeera eri mu maka ag'enjawulo gye batakyayinza kubafunira yadde ak'okuzza eri omumwa. So many of them, they bring smaller children just to survive because of what is happening at home. Essomero lino lirina omuwendo gw'abayizi abasoba mu 305. Kyokka Shamsham mweraliikirivu nti emmere ne bw'enaaba ezze eyinza obutamala kubanga ekigero World Food Program kye yabawanga kyasalika ekisusse. They used to bring much food, but now it is coming down. It used to be 150 grams per child per meal. That is, if it is a portion. Then if it is a pulses, these beans, 75 grams. If it is salt, all that was given, but now all that has reduced. Shamsham naye musajja muzadde era nga si musanyufu ne bazadde banne abalina endowooza kikula kino. Twongedde okutambula okunoonyereza ekiri mu masomero amalala. Wano ku Kidepo Pupu Community Primary School abayizi weebali naye ekyewuunyisa tebali mu bibiina. Kye twalabye wano kikakasa ebigambo bya Obadiah Shamsham nti ddala waliwo abaana abasindikibwa ku masomero nga tebannatuuka. Abamu baleze balere. Ebbali mu kyewandiisa ekiyungu empengere etokota okutabika kasooli n'ebijanjalo n'obifumbira wamu y'empengere. Alikulira Loshalopus Moy agamba nti baasobola okuterekayo akamera akanaabatandisa olusoma. We had some remains in our store for last time, so we tried to cook to make sure that they attract them. That's for now. They are waiting to eat something. Meanwhile, by tomorrow, we'll ask the rest also that they come to school. If we go, we shall eat. That's the one attraction. Obwiraliikirivu bwe buli ku kibuuzo obanga emmere eno enaasobola okubatwalirizaayo waakiri ewiiki. Essaawa ennindirira etuuse kulya. Embeera eba yavaawo mpitewo mu lunyiriri era ng'omusomesa bw'atabakwata bulungi abato ddala banyigirizibwa. Kye bajjira wano ke kamera akatono abakulu b'essomero wano ke basobodde okuyiyiza abayizi bano basobole okuba nga tebasigala waka mu lusoma luno olusooka mu mwaka. Naye nga bw'olaba emyaka gye basindika si gyegyo egyatuusa okujja ku ssomero naye olw'enjala eri mu bitundu eyo abazadde balaba nga abaana bwe batyo okujja ku ssomero kisingako ne baba nga bafuna ekyokulya. Abamu ku baana bato nnyo ddala nga n'okulya bayambibwako buyambibwa bannaabwe abakuluko. Abamu ku bakulembeze mu kitundu kino embeera y'okutwala abaana bato ku ssomero bagiwolereza. Tuba twagala nti we batuukira ku myaka egisoma nga bamanyidde essomero. Lonku Joseph nga ye ssentebe w'ekyalo Kidepo Pupu agamba nti yafubye okulaba ng'akubiriza abazadde okutwala abaana okusoma awatali kufa ku myaka. Abazadde wano mbakubiriza okutwala abaana ku masomero era bakikola. Okuddako ku ssomero lya Kidepo Pupu ekyemisana kiwedde wabula ng'ekyewuunyisa abayizi bonna n'abalina okusiibawo ebiwato babikyusa bukyusa nga beddira waabwe. Kino kikyaleseewo ekibuuzo ekinene ku byenjigiriza mu kitundu kino obanga ddala emmere n'ekyeyambisibwa kusikiriza baana kusoma obanga kati abazadde bagutwala nga mukisa okutaasa abaana baabwe enjala ebafuukidde olumbe lw'ekirago. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.